Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Zina longo naluwale zimba buzako enchaya lero na te mulimu tiyo. Mujeba liko, jina jimtu saki ngalo. Mwebale kusubscribe inga, mwebale kushare inga, mwebale kulike inga page yaffe. Na kwe kumira kumkutu na kwagala bajajja mwe eranga mugenda munonyereza mu ngeri ez'enjawulo okwongera okumanya ebibakwatako. Kale nno olwaleero nneebaza era nga nnyaniriza abo bonna abatweyunzeeko ne mbasaba eppeesa eryo erya subscribe mulinyigeko. Then waliwo eppeesa erya ekide nakyo mukinyigeko. Then ne wabaawo n'ekigalo ekyekitundu waggulu nakyo mukinyigeko. Awo temujja kuddamu kusubwa byonna bye tuba tutaddeyo era mubifunirawo embagirawo. So tuli ku ndwadde eziruma abalubaale ez'enjawulo naye nga togenda zivumulira mu ddwaliro, olina kubaako kyotereza mu bujjajja okusobola okuzivunuka. Ku mulundi guli twalaba olukonvuba lw'obwavu, ku luno njagala tulaba ate olukokobe lw'obwavu. Olukokobe lw'olwavu lwe lutya? Olukokobe lw'olwavu y'embeera ekulemesa okugaggawala. Eno nno ye ate tereeta bulwadde ng'eri gye twalaba ey'olukonvuba. Olukokobe luleeta bizibu nga buli lw'ofuna ku ssente wabaawo ebizibu ebijja okubeera nga bizisaanyaawo. Bw'ofuna ku ssente ng'olwo abakubanja bayiika nga nkuba nga bateeka mu kkomera okukakala nga bazikuggyeeko. Bw'ofuna ku ssente ng'ate emmotoka efuna akabenje. Bw'ofuna ku ssente kwegamba buli kiseera wabaawo ensonga lwaki ssente zo tezituula. Kale nno embeera eno era nayo etambulira mu jjajjaffe Bulamu naye nga y'okusinga etambulira mu kuwonga. Edda bajajjaffe baayinanga abaana be baawonganga oba okusinga oba okusigira mu mbiri oba mu mbuga ez'enjawulo olw'endagaano bo ze baakolanga ne bajjajja. Kale nno ekiseera kituuka ng'abaliwo temumanyi kyakkola, ensonga eri temwagimanyaako, naye ng'ate ye abanja asigala abanja. Kale nno mu ngeri eyo aleeta embeera eyo ey'okuba nti temugenda kufuna ssente, nga buli kiseera wabaawo obuzibu obutwala ssente. Kale okuvuunuka embeera eno olw'ensonga nti muba temumanyi kyakkola, muyinza okugamba nti omwana gwe mulina okusiga mu lubiri mumutwaleyo, naye nga n'olubiri gye lwali kati terukyakola ki? Terukyaliyo, lwasaanawo. Muyinza okugamba nti mugezeeko okwebuuza, naye nga ekituufu abakadde bonna abaali bamanyi ku nsonga ezo osanga oboolyawo tebakyaliwo. Kale tukola tutya? Tukola emikolo ne tuwongerera enkoko, embuzi oba ente, naye nga ku mulundi guno tebiba biddugavu, tebiba biddugavu, biba by'amabala. Bw'eba mbuzi eba ya bitanga, bw'eba nkoko eba ya lujumba, bw'eba nte eba kyozi. Gye tuwongerera ku lw'ensonga eyo era ne tukolerako emikolo olwo omukulu oyo abadde atubanja n'abanga akakkanya embeera eyo. Tuzze tubyogerako nga tugamba nti tetwetaaga kukola bintu bingi nnyo, oluusi biba bitonotono ebiba bibanjibwa kasita tuba nga tutegedde. Kati gwe bw'oba ogamba nti nno ssente zo tezituula, sooka osirikire weebuuze, zigenda zitya? Weetegereze. Bwe kiba nti buli lw'ozifuna ofuna obuzibu obuzitwala, gezaako okunoonyereza ku nsonga eno era olabe bw'osobola okugikola obe ng'osobola okugivuunuka. Twagambye nti ensolo eno ng'ogifunye osobola ogirundira ewuwo, osobola ogirundira ewa kitaawo, osobola okugirundira ku kiggwa mu kika kyammwe, osobola okugirundira mu mbuga gy'otambuliza ensonga kasita oba ng'okoleddeko emikolo ekitambulirako ekikakasa ensonga eyo. Kale nno bannange obwo bwe bubadde obulwadde bwa leero. Bonna abandyagadde okusisinkana ku lukalu nga tubadde tuzze nakuz'omwezi nga 15, booking
Mwino kukola booking ne tuba nga tuteekateeka okumanya naye ng'okuva ennaku z'omwezi nga 15 guno ogwokuna tujja kubeerayoko ku lukalu ate tukwasaganya ensonga zaabo bambi abatya amazzi, abatayina budde, abatayina busobozi bujeero ensonga tuzikwatireko eyo tulabike ng'ate tutambulira wamu mu kulongoosa obulamu bwaffe. Kale nno tweyanza nnyo tweyanzege. Mbasabira okubeera obulungi akume atakumira mpeera tusisinkane nateera mu katambi akaddako weewaawo.